Tuli ku Selector Williams Live Uganda tukwaniriza mu Uganda tulaba olunaku lwaleero balaza era buli bwe uploading ku balaza tubira ne Dr. Kwefulukuta nibaza nyo mikwano gyange abantekamu ku St. Taban Woods Kabuusu buli kyakulya kyonna kye weetaaga naye ng'ovudde ku byokulya obuli ekifo ekyo weekiri eri omuntu ayagala okipangisa mu ngeri ya kutegekerawo mukolo oyala kutegekerawo mbaga oyala kutegekerawo anniversary oyala kutegekerawo buli kintu kika kya mbaga kyonna tusobola okubeera vacho olw'okuba ekifo kigazi parking weeri ate nga buli lunaku lwa mukaaga wabeerawo live band okuva ku ssaawa 9 paka ssaawa 12 ndine CRK once again okuba nti nayo enteekamu ssente naye no olumu nno ngenda ne njigamba enteekamu ssente neezeera biro simpa CRK Planet record label Bira mu departments ezenjawulo kati gwobyerabira sendi akedde kunkubira ku machana ngamba kozi TV wakamba wachita bati wanze bajita Selector Williams Live Uganda so CRK Planet tuine naku zino yimba bita Flona I know limba latest balita we wano waliwo nkuvunana ekiteso mchingambe nebirala bingi nnyo ne Blue Note ya Fulimizo yimba balita Blue Note y'abaana abakuba kakati kwefubuza kubatulaba abo kuba stories nyingi abatulaba nzanyisa okuddamu okuba wano nate comments za mwenzi soma ne kindaga nti muli bantu babuvunanyizibwa era ndi musanyufu nti tuli n'abantu abamanyi okulizoninga manyi abantu abawaayo obudde okuresearchinga ko wano nawali kiruma nnyo bw'obanga bw'oweereza nga si bantu babuvunanyizibwa nga amalaga komenti nga tamaze kuwuliriza kuwuliriza na kutegeera kye wabadde otegeeza nesi buli muntu golaba commentinga oba kiriziganya naffe oba takiriziganya naffe aba amaze okuwulira bulungi nnyo n'ateekawo submission ye ng'olaba eri relevant so mwebale nnyo ne bannammwe abapya abajja basooke basomeko mumwe byemuze mu commenting okuva ku video zaffe enkadde paka kuwe tuli wano waliwo mwami ayakola comment jesala kubuusa maaso bamuyita kibojjera ku lwazi yagamba neiba naye ne channel ya Bobby Wine lwaki mwogera nnyo ku Bobby Wine tewaliyo bintu birala byonna essaawa zino emyaka nga mu myaka gya sirimu we yajjira nga kizibu nnyo tosobola kukola kintu kyonna nga toyogedde ku sirimu ne bwe luba luyimba lwa ssomero nga luyina kubeera mukenenya ekitontome yes ne tuvaayo ne tujja ku polio kick polio out of Uganda yes kati buli season eba n'ekintu ekidrivinga era essaawa zino weegendereze emyaka katugenda tukutegwakuna buli kintu somewhere somehow Bobby Wine ayino kiyingiramu directly oba indirectly ebyobulimi ebyobuwangwa ebyaki byonna essaawa era bwoba eraga ekyo tebakirabe mu bwe munaleeta project ye association ye abakulu tebagirabe mu Bobby Wine okisegeera so kati essaawa zino topic zonna ziri ku stand still onotusonyiwa mukama waffe naye kati ye news maker essaawa zino ye news oba oyagala oba toyagala ye news maker waliwo ebiseera bya reform agenda Besigye nabyo byaliwo Besigye nga tosobola kwogera ku bya ne bosalawo n'ogamba nti mu discussinge DP na Jema era somehow Besigye ngajja kakana ayina okuyingiramu so kakati channel si ya Bobby Wine naye atwesanga nga lwampaka tosobola okujjako nga toyagaliza bwagaliza na kubeera bbali wa bintu bitambula atulaba of course Selector Williams Live Uganda tulina Dr. Kwefulukuta era ngoneyo kampuni y'amazzi kubalaba gwonywa ago atenze enkutte bino kanono omuyimbi Flona yakampa bambi wentuuse omanyi abantu bakyano mutandikiriza mpola musooka nakuleeta buzizzi kale munatera okuleeta nga muli emmere nayenze kasita onooleeta ku kyano yaffe nga muli emmere awo ng'omanya mukulaba ate webale kindabula nga bukyali mutandise na buzizzi tubuleeze kati olunagira nga muleeta ensaniya olunagira nga so Uganda Craze olunaku lwajjo ku Sunday yasambye omupiira ne Rwanda Abanyarwanda nno
Rwanda neyo nayo tubadde tukyazobogana nabo olulinga batugalira ensalo nga tetundaba kuba mipiira. Yes. Katuba kubyo omwanda wendoza kati ensalo bagenda kuongerako fukulu endala nga sirowooza kuongerako kubanga bw'oweyinga Kagame kyateeka mu mupiira ewaabwe n'ekyaffe wanaffe abakuba teri kiruma mu music eno laba teri kiruma musajja agenze n'ateeka oluyimba lwe n'alukolera simanya n'aluweereza producer ali mu America n'amasalinga n'akola biki oluyimba ne lutuuka mu katale ey'amaanyi oluyimba ne lutuuka mu katale agenda okuwulira nga oluyimba olukuba baluyita waliwo n'omwana eyayimba Kachumbali nga lwe luyimba olukuba nga nennyini lwoba omubuuza wateekamu sente meka tasobola zikugamba. So Kagame simanyi mulimu abantu abalina emikisa mu Uganda wano omu ku balina emikisa nga situgenze mu by'emipiira bwata Moses Magogo oba omukisa yagujjawa oba ali ku foundation ya Mukulu Mulindwa Mugozilini yenna ali mu administration y'emipiira mu mupiira gwe Uganda okubanga afuna win yezo okubanti Magogo atute Uganda Cranes ku kisanja kye sijaga nti atute mu kisanja kye Uganda Cranes egenze mu Afukoni nene luli kozi luli twali tetugenda twali tumaze emyaka oba 3 mu emekala tetugenda kozi ne Uganda ng'ebonaabona nnyo kozi tuziddeyo ku Magogo naye Gozilini bw'oyingira mu administration eno bamutwala gwa kubba tiketi eno babatwala byakukola ki eno babaze eno babazeeri naye naawangula ogenda okulaba nga mune ayina emikisakisa gye naye nga tolowooza nti credit eri baana bana abasamba oba ne bakooki enewera kiddayo eri omukulembeze ajja kugamba mu mulembe gwange kati Uganda eyitiramu awo negenda kuba ne luli waaliyo abasambi ne bakooki mu mulembe gw'oli tuyitiramu awo naye olowooza Uganda Cranes tetugezaako kubeera prophets of doom naye Uganda Cranes ku mupiira gwesamba esobola emitendera gye egiddamu esobola okusamba negenda mu World Cup bwenegenda n'emikisakisa bwe gityo nalabye ensamba gye tusamba Rwanda nga Rwanda nnafu nnyo naye ng'ensamba gye tusamba Rwanda bwe tunagenda n'emikisakisa bwe tutyo naye ebya Uganda omukisa gusanga yeetegese nsaba bekikwatako let's be more prepared mu nsi yonna essaawa zino ebintu bibiri ebitunda ensi it is entertainment subsection sports etumbalanga entertainment bitunda nnyo epotigo tetuyina nakye tumanyiyo ne Cristiano Ronaldo nze buli we bwasamba kati tu weekend eno twabadde emipiira gya qualifiers gyabaddeyo ne Portugal mpalirizibwa ginoonyeza ndabe Cristiano kuluno yakoze atya nti ne kuluno kaatebye nze atamwagala ne mpulira ennaku engamba omwana ono ensi ezimu ono omukazi ayali mu World Cup yasembayo omukazi ono ayali president naye ensi ye neekola ebyamaanyi najja ne tumanya Croatia bajja bakwata kya kusatu balemera najja n'alemera olw'omupiira Croatia ne tugimanya ku biseera bya Davosuka essaazi obuuza abantu Croatia bakolerayo kiteri amanyi ne tujjukira Davosuka bakugamba nti Pele we yasambira omupiira yeyamba okuzuukuza Brazil okulabikako era Brazil nsi ziri awo bwezityo naye olowooza ku Brazil ogirowooza ng'ensenga nnyo so bakama baffe bekikwatako tuleme kulabikako mu biseera bya bawangudde na kubaaniriza ku bisaawe kubategekera bijjulo tuddeyo ku foundation ekibuuzo statement ya president we Rwanda nti omupiira bwe gubalemye muguleke tukole ebirala ebikulaakulanya eggwanga si yamazeemu abantu munyiivu era yayombesaako ko ne Arsenal manyi Rwanda eteeka sente mu Arsenal ze nsuubira nti tekigasa nnyo Rwanda sente ze bateeka mu Arsenal singa baziteeka ewaabwe ne badevelopinga talent ate bannayuganda bagamba mbulaba president Kagame yatadde Arsenal naffe lwaki tetufuna maani Mobutu Sese Seko kukuwaza banga oyo 1974 bwe mbaserabidde ategeka ekikonde wakati wa Muhammad Ali sente ze yawa Muhammad Ali ne munno yali foreman zali zimenya mateeka in the name of kusiiga eggwanga ekifaananyi ekirungi Kongo yafunamu ki tuyinayo bakubi ba bikonde nti be babulukuka era Bukongo olwekyo nothing tebalina kye bafuna ne sente ze bafuna olumutu balabubi then okisegeera so sente ze bateeka mu Arsenal suubira basobola ziteeka ewaabwe ne bedevelopinga bunga bo waliwo ebintu bingi nnyo so bottom line statement bottom line Uganda Cranes twafunye win
naye win ezo ezijjanga naffe tuwekanga nekanga naye kuteeka ku bunkenge nga tuwekanga nekange tugoba neka golo kamu tusikayisaamu maaso win eze win naye mbala nnyo what next kuba Rwanda tulina ogikuba golo nganya kubanga olaba ku mulembe waliwo omulembe gw'abaana bano abagendanga ebweru yalinga kekeero we bagendera ebweru awo bakuba zitiimu z'ebweru eyo golo 23 ku mmeka twabakubanga golo zonna ze twabakubanga naye ebyafaayo bikulaga nti abaana be twatwalanga kigambibwa nti ku mulembe ogwo abaana abamu babanga bakulu okusukka emyaka bali gye babanga basamba kati ng'omuzungu bw'omugaa ntuze kusamba under 20 ye ng'akuleetera genuine under 20 ng'olyoka omusinga emyaka 20 kumbe ye in the next 5 to 10 years bagamba twasambakako nabo ba Fabregas kati ye ng'asimba omusingi ne bakuba olwaleero mu lutalo abamagye bakimanyi there is a battle and a war battle yeno currently gye mulwana nti twesisinkanye nti Selector William ne Kwefulukuta bali at war ne beesisinkanye ku battle eye kupaka last ne mwekuba titiri Kwefulukuta nsobola okugwira Selector ku olwo ngati yabadde tazze na bukodi obwo olutalo lusigaddewo naye olutalo wini ogifunye ku battle y'olwo okisegeera nga bolaba abasoma history muyimanyize bayita Moscow campaign Egypt campaign kakati osobola okuwangula ku olwo naye ng'olutalo lusigaddewo so olutalo lukyaliwo olw'okugenda mu World Cup yes luno olutabaalo twaluwangudde olutaba actually battle lutabaalo olutalo lusigaddewo tuli banywevu ku ground abaana baffe bali motivated ekimala motivation yes side eno tuyina nina ekintu ekyanzijidde mbongo weekend nakyampisiza bubi nnyonyonyonyo nga tucelebratinga 59 years yes. of Uganda's independence abantu abasinga we credit Mwami Moses Matovu currently igoyinza okugamba nti abaddewo buli kimu akirabye Afrigo Band ye bandi zetutunuulira n'ogamba nti eyo ye bandi y'ekyokulabirako yes. Ekibuzo kinadde njalo okubuuza Mwami Moses Matovu embanzo zizemu musinkana akoze nteekateeka ki okulaba nti bw'avaawo alwogerako si yaluleeta bw'avaawo Afrigo Band ekyaliwo esobola okubeerawo nti bwe twawangudde luno olutalo but tusobola okusustaininga wini zaffe beyond Rwanda yes. Ne bulijjo tutera okukoma tuli mufo kyakubiri mu kibinja kyaffe ne bulijjo tutera okukoma obubonero ndowooza bonna tulina obubonero 8 bwe mbaseerabidde naye kakati saagala tuddeyo mu eri embeera ya singa gundi atukubira gundi n'azaala nange twegayirira bannange gundi n'atemya awo ne tutwala kati awo ffe ne tutwala butwazi so buli muntu alina kyakola make sure for Uganda make sure nti omusingi munywevu kyekyasuula kyekisudde music mu mawanga ag'enjawulo nti bano abakulu babaawo naye ng'eno temuliimu bajja babamereramu bali betubeerako Afrigo Band yakitwalanga example it's not an insult I respect them naye beyond Mwami Moses Matovu beyond Joanita Kawalya actually ne bwokoma kwabo kuba honorable olusi tabeerayo nnyo twandibadde tulabaayo beyond sewanyana olwana akuba obugoma n'abwanamiriza essaawa zino Mwami Moses Matovu akooye mutemumulaba ffe tufuna omukisa ogutuukako naye tukyasoba mukubya gigi ya ssaawa 2 fine asobola okwekaka n'agamba nja gikuba naye era omulaba ng'oba okase mukake tusobola mukubya gigi n'omugamba nti ez'omuddiringano omugamba tugenda kuba weekend Friday Saturday Sunday ng'omukubye bakubye essaawa 3 tukyasobola so tukyalina ekizibu ekyo okusika ku miti emito mu Afrigo Band mulimu abaana b'osuubira nti bandibadde essaawa nga bayimbira mu Afrigo Band naye basobolayo olwa discipline kyengambi kakati either sides tuziblaminga Mwami Moses Matovu ekibuzo tukimulekera naffe baagala tubeerere mu Afrigo Band yes. Can we up our game kuba Mwami Moses Matovu ajja kugamba nti nze bw'oba oyagala okuyiga omulere gwange we train 9 hours a day gwotandika okuweza olwo lugezigezi omanye abazeeyi abo Joanita Kawalya akugambye tukola vocal training oluyimba tulukola bwe ruti
Kubaka wali omulaba nga ali ku stage ayina amaanyi from the word go. Tuyina obugumiikiriza obwo bubamereramu. Twabadde bubeezi wano na bandi eziza after Afrigo band. Nite zaawezezza na yadde emyaka. Osegede. Nga indiscipline ezisudde. Indiscipline ezisudde eri mu bakulu ne mu bato. Django, Kati Production, Diamond Production, Eagles Production, the new Eagles Cream Product, Bichi, Nabiona Nebigo. Osegede. Vaku cards band ya gwo olw'ebyobufuzi. Ekibina ekiri mu buyinza kyagisuula. Osegede. Bagenda babayimbisa akalulu ka 2020 gumu. Cards band. Bagenda baba wadiru nga baba wadiru mu government mu ekibina ekyo ekiri mu buyinza. Baba wadiru bagende babayimbire campaign zonna. Bayimba campaign zonna. Omusajja nanyini bandi ataddemu sente zonna abasubira nti abanja asubira nti show ezigwera kajja kuba ina sente. Abaana abayimbisiza bamaliriza campaign ya mukulembeza alangiriddwa teyalaba ku munwe gwa nusu nango. Abaana bo bagamba fe watuyimbisa ojja tuwa sente. Musajja tunabisulawo n'agenda paka bweru. Bano buli omu n'agamba fe tukoyo okuyimba buli omu n'akwatagage. Titi n'agenda bibye process kankunda n'agenda bibye so ojekeyo bandi. Other bands zagwa because of zigudde because of indiscipline. Nti abato abaga balina okumereramu tebaagala kuyita bali we baayita. Ayagala ku machafu w'omulere gwa Moses Matovu ku ssaawa 12 ogwa kawungeezi. So tulina okwechekinga back to sports, tulina okuddayo tuzimbe emirandira from schools. Kubanga zo mpira nziramu okugulaba nga tugenda mu qualifiers. Nze bwenda okulaba omupiira gwe Uganda wano. Kasa tutandika qualifiers, World Cup, Africa Cup, brodamu okubira. Naye bw'ogamba today no mu masomero gye gwina okuva, twambuke ku magombolola, twambuke. Amasaza gabeera wano Ssaabasajja Kabaka alina amasaza. Ni government ya wakati ki ekoze okuba amasaza ago n'ebika bye bizaala basita. Osegede. Lwaki government ya wakati tesinzira kwezo tournaments ezo. Balinda lwetuwangudde babayite ku bijjulo n'ebiringa ebyo. So byonna bit mu misinde munala byono omuvubuka yani yawangula ali mu kwezimbira ekisaawe kye muntu omu. Kati imagine because wanirowoozezza fe nawulira kweddanga batugamba John akibwa ne tubeera kwakibwa kati olwalira emisinde gye Uganda bambi tujekangira ku TV nga abaana bagenze tuwulirayo address ya president ng'eyogera ku ekyo okujjako dina okulya makuroni nga abaana bakomawo. Era nzyabawo example ebintu emutegeera Barcelona olabe essaawa zino strugglinga because bayina Messi bulaloza biwedde. Kyokka ate ku mirembe giri emikadde Messi yakulira mu Ronaldinho. Ronaldinho bwe yavaawo Barcelona teya strugglingako because ba Messi baliwo nga akati bakola ki ne Messi wabeereddewo. I don't know what happened ne Messi olwagenze ekyeso kyawe because balenga basamba wingi then ono n'amaliriza wa kati ekyeso kyafudde sawa nti bayina so babona so buli muntu yenna nga oyina wooludde kibuzo tukikubuuza Selector William tangenda banze oyinawo ba Selector William kati fe twesimye size wandi bade tonkyaza na wano nalabako omuntu agamba Selector William at 76 discussing with the Kwefuluk at 17 nengamba kati yo credit ya Selector William at least ayinako yandibadde buli kimu akyemalira ne tuyina ekizibu ekyo mu sports mu kuyimba mu bukulembeze kulaba bulabi muvubuka avaayo abakulu babajula kumutta. Ekibuuzo tebereza ekibuuzo kibadde kikulu kya lunaku. Selector Williams yeso oyinza okuba bino byogerako bulungi naye lwaki tetufuna omukisa gw'abakwefulukuta abangi mu Pan-Africanism eyo gye twogerako President Museveni gy'ayogerako enaatuukirira nga abasajja abo gundi Mugabe amala kufa eggwanga ne libonaabona putunaawo ne President Museveni era alinda amale kufa. Bwana Paul Biya ayagala kufa bufi. Bwana Gaddafi gwe nayagala ennyo yamala kufa. So we need we are worrying nga tonanenya nnyo President Museveni ne nange gwe wina gwe nawe kenyini awoli oyagaliza kwagaliza n'ogamba nti ninayo omwana ono because nze bwe mbeera ku channel eno okumala ebbanga tubeera awo n'ogamba ne obaani asobola okwogera ebintu bino kuba ffe twogera n'obeera exhausted
naye bwembeera ne Kwefu bwembeera ne James Proper bampa ekintu ekipya nange kinsobola kino kibadde kipya so twongeremu ndowooza ku maanyi buli omu wooli ku mulimu va mu kulogaloga buli azze va mu kulogaloga buli azze va mu kulimirira buli azze buli omu mukwateko gyonooko okukwata ku bantu abangi you are securing your future because we banawera wakati Selector William bwasitula bakwefulukuta 8 20 years from now tujja kuba nze esawa zino Lwanga Douglas ne bwakuba essimu nga ndi oba kifo kyo omuntu woyinza okugambira nti essimu bwenjiraba sikwatirawo essimu gwa woyinza okugamba kati gwa wolowooza I can bwe mbantu naye mugamba excuse me ono gwenkuhata kyonna kyali ne mugamba muzeeyi gyebaleko tikale naye ndiko mu meeting kyamangu naye nga njikutte kati mu bukulu bwenze ne bwendiwulira nti Douglas ayina waali yeetaagayo enkoko 10 nsobola okugamba omwana enze enkoko zigende gyali because yatukwatako so nga tetunnagaziya kifaananyi gwe awooli awasookerwa awo olunaku Uganda Cranes tugivuddeko ne Eddie Kenzo yabaddeyo ekibuuzo kyange kyabadde nti Eddie Kenzo of course ayina ne academy naye recognition ya Eddie Kenzo nga tekyavuddeyo bulungi ne ba veterans ab'omupiira tetulinawo mechanism ku screen wano nga tulaba eraga nti ono yagusambako Sekajja ono yagusambako gundi ono Eddie Kenzo a big artist in Uganda who is also passionate about football febyo nga tetubisoosowaza anti kakati main course bwegana ebyemmere obimanyi tosaba disaster ekyo kyogambye kati main course eganye tuyinako mukene waffe ne promotion which is started yabadde nnungi kati oli mukubasaba oli mukusaba waliwo olugero olugamba simanya nyini musima akoze atya simanya gwate osaba biki mudalu tumalira yawo so obatumye bingi ebyali cognition ebiringa ebyo recent waliwo olutalo olwaberanga ku miryango nga basoloza international footballers abana bali ku mulyango bayisaamu amaaso bikikati kyo kiba kyagaana so tubatuma bingi tusoke tubatume main course eterere owange tuli era shene jakutuka ekiseera tugaziweko nali ku TV ku NBS baina sports program ebera wondoza Sunday night nempulira nti abakubi b'emipiira gum shields zino ebintu bibateeka mu manya bebikonde mbuba bigabana mu Uganda babyeyazikangana tuli ku level eyo natunulya share bwenti ningamba ebyo tetubigoberera naye ebintu ebiteekebwa mu manya ebyo gum oba shields oba shields oba shields ndowooza kye nawulira mbu zeyazikibwa mbu abaana bazigabana baziwanyisiganya tuwanyisi ku kisaawe abantu bawanyisiganya emijoozi abantu bawanyisiganya ngatto abantu sebintu byaffe bikyali awo abakulembeze baffe tebanatekinga nnyo interest kumanya entertainment bawayinza kuteeka ggwanga lino olaba bungereza essaawa zino lyandibadde eggwanga erisinga okuwalanwa mu Africa wano ndwaki batufuga ne batubba nnyo obugagga bwe baliko essaawa zino sente zaffe naye buli we bate entertainment esiiga akazigo bakwata premiership bakwata Commonwealth Games ezo nibazisiiga bulungi kati gwe ne bakulowoozesa nti balungi nnyo bebamu kubasinga obutagaba visa niyo osanga obaagala nnyo okusinga n'ensendala ezigaba olw'omupiira gwabwe America essaawa zino yo yakwata Hollywood n'egitukuba ffe tukuze tumanyi America lyegwa actually they were superpowers theoretically before practically basooka ne bazanya ku bwongo bwange Rembo n'ayasa olukubwe ffe nga tumanyi actually olutalo lwe entalo zire zatandika mu 2003 nga bamaze okuba World Trade Center bagenze mu Afghanistan bayiseewo Iraq ffe basooka ne baziwangula even before kuzirwana finga tumayi bagenda sirikayo Lembo ne Swaziland bantu aba nalabako filimu ya Russia to Cambodia nga bakubobu Russia kumbe bane twalowooza ntigenda kuggwa buggwe bajja kukwata awo Van Damme bakwate Chuck Norris bagendera tufe twamanyirawo Saddam awedde teyagaana osegera kati bagenda okuwangula Saddam nga theoretically
batuteeka mu dentiisa naye ndowooza kye baagezaako okuzanya firimu kogundi ye baamukwata wakiri bakizannyamu ekyo bakizwanya after naye kyengeza kugamba nti wali twali tumanyi bawedde basooka bo baamanya twagala konkalinga ensi eno naye psychologically ne batufuna bulungi. Red Banton wajja oluyimba nti omusaayi gw'Abamerika gulayika gwa bbulubbulu koogeza okuguyiwa. Think tulowooza okukwata ku Mumerika omu bw'oti ensi yonna eyimirira. Yes. Actually twalowooza nti essaawa zino mu biseera biri ne China yakikola era China erwana nnyo kati okuddamu tukonkalinga psychological. Batugamba mbumanya Abachina ngolaba amafumu agajja mu World Cup kati nga tebawangula. Ebyo byonna byava mu firimu yabe bagiyita Shaolin Soccer. Sajira bako. Shaolin Soccer. Bazanya firimu bagiyita Shaolin Soccer. Nga timu ebeera eno ne timu nebeera eno ne bakuba omuliro ne gujja guliko fire. Kipa n'agukwata ne empewo egujjirako ne mujjamu engoye. Bagiyita Shaolin Soccer. Omwana waliwo paati we bakubira omuliro ne gujja ne gujiramu empologoma bweti. Omusajja yakuba omupiira ne gugenda mu bbanga. Kati bwe bamala oku brainwashinga era essaawa zino China nagirabye eyagala kugoba eyagala okyobola bo bagoba Facebook bagoba balina ebintu byebagoba ebyewestern olw'ensonga exposing abantu knowledge entuufu kuba bo baali batusizeemu ensigo etulaga nti omuchina omu bwafunya bwati akuba ekisaawe teke nga tumanyi jaki era kugamba finga tudda muse Bruce Lee ne batunda martial arts waabwe ontegedde kyobula Bruce Lee agenzo fuke w'amaanyi e Kampala nga yafadde waabwe. Bruce Lee yafa myaka gya 7 era abantu tebamanyi nti Bruce Lee myaka gye 7 agenzo okukwata wano mu gye 8 nga giggwako mu gye 9 nga gitandika ajje mu late ale 2000 ngeri yafadda fika tumanyi gyali kakati leero munatusonyiwa busonyi kuba tete nkyembale nyera okuddizaako omufuzi ow'ensikirano ali mu Japan eyo ewaabwe addako asikira engoma alina kuba musajja naye waliwo princess muwala Mako kakati agenda kufumbirwa ayagala kufumbiragana n'omuvubuka naye omuvubuka bambi ebyafaayo bye tebirikkiriya nnyo so abantu olumu twandiyagadde ndoza okubawanga information kakati nakizudde nti nabo ndowooza kibamenyamu bagambye nti kakati lwaki afumbiriganwa n'omulenzi bw'atyo naye ekirala kye nayagadde mu bo ebyabwe nti ebyo oluusi tetubigoberera n'obufuzi obw'ensikirano obwabwe tugoberera bwe bakuba judo era essaawa zino China yaze wane batandise osomesa oluchina wane ewaffe bayisiza netteeka recently nga bagamba lwaki edda bakuzanga abalenzi baabwe nga they are supposed to be macho men bali masicula nga they are drawing examples from Jetiri Bruce Lee ebibumbe byabwe bakola bibera ne kakati generation gye bayina ya buluyongo busiba obupale mu balance busiba obuviiri bukola biki kati baagala kulwana China eddeyo ku nnono ya martial arts kuba boye brand yabwe kakati ffe kizidayo ku what do we stand for as Uganda what do we have to sell kiki tuyina mu Uganda bannange so ekitiisa bali abebweru bane Uganda what do we bagambe nti Uganda mpozi ndowooza majje bangamba amajje gaffe bwe gagende kongawo mbibira kulaba bulabi jeri ya Uganda but akati awo nga ngenda okukomawo kye tuyinza okuba nga tuyina kiyinza okuba obutonde bw'ensi Katonda bwe yatuwa ate bwe tukumalawo buli omwabu yina ate ffe obwaffe nga bw'ogambye tebuli organized katudde ku ky'olutalo okulwanira mu kibira abantu bakyali nnyo planning tukulwanira mu bibira up to right now mu nsiko okwekweka abantu kati bali psychology bali balwanira mu technology sirowooza nti omusajja yaleeta coronavirus mbu yali yeetaaga kugenda mu mabira gundi wano bamuvunaana okubba akaluko mu America Vladimir Putin ng'ayita mu yes yasindika kaabajasi bannange yasindika kaabajasi bakugamba enziba gye yakabbamu yali eri ya technology so bino byonna tubyogera olw'obwagazi bwe tuyina eri eggwanga lyaffe kuba ffe wano weetuli tetulina gye tulaga ne buli kyabuddamu ffe tugenda kusigala nga tuli bannayuganda naye tulina okuteekawo embeera ekakasa nti pikiki wange
kakasa nti bwana Griffin babeera mu mbeera eyeyagaza bakulire munda muffe babeere ne mu ggwanga nga lyeyagaza nga basobola okubaako ne kye bagamba nti kino nze nina simanyi lwaki capital city teva Kampala wano ebeeko gyeraga ewalala because kitusumbuye abantu abamu bakyukanga kyobola nti Nigeria ojja kulaba Ghana balina Accra ne Kumasi Lagos ne Abuja Johannes okyuka novaawo bekiba kiganye lwaki nze njagala tuve wano luno lutobazi kirire enkuba ekedde kutonya leero abebuza ebiri mujira ku stand still era jamu sawa zina akutte lwaki amataba gali mu kibuga Kampala enguudo nfu amazzi ge galina okusula tuzimbye ya kedi kugamba buli kimu kiri wano we wali ministry zonna ziri wano we wali everything is here era ndowooza Uganda kyeyinza okulowoozaako ennyo mu ngeri ya security erina okulowooza ennyo ku kabuga kaffe kano omuntu yenna asobola otwataakinga ayinza obutatuyita mbirembo omuntu ayinza obutagedda luweero kana akatobazi kaffe kano kangu nnyo pulu ne bwayimirira mu bbanga awo n'agaba buli muntu waali tavaawo mugambe pulezidenti wammwe bw'aba alina kasero banti tavaawo abeera awo kube enguudo zonna ezifuluma ekibuga amazzi gasobola ozisalako nga n'amagye agabalumbye tegalina basalako amazzi gabasalako wono Jinja Road mataba gaba mataba meerere basically fefe nyini twekwatidde akabuga kaffe akatono ke tuyina ke tuzimbyemu buli kintu emiti tugitemyemu kugamba otuuka mu Kampala wano nosiri era nze omuntu ng'oli munda mu gavumenti lwaki nkunyiigira nnyo nyiigira abantu abali mu gavumenti ababika bisatu n'ekika ekisinga ye muntu nga wali ofulumyeko ebweru w'eggwanga lino gwe nkunyiigira nnyo nga wali olaba ku nsi endala bwe zikola ensi entono ezitali mb'oba nnene nnyo America nga wali ofunyeko omukisa ogugenda ng'ennyonyi tennalandinga gy'ogenda kulandinga n'olaba ekisaawe kyabwe eky'ennyonyi n'okomawo ne wano ennyonyi ng'ekujja eri gy'ekujje bw'oba tonnalandinga ku kisaawe Entebbe osooka n'olengera ekisaawe Entebbe wansi wammwe to compare n'okitunulira bw'oti n'ogamba naye ekisaawe Daily Monitor mu mwezi gumu ndowooza yakalipotinga emirundi ogwasembe guno gulabika gwadde gwakubiri ng'amasanze gavuddeko for almost oba anaagwa amasanze ne gagenda ku kisaawe Entebbe Saturday Daily Monitor yakiripotinze nti amasanze gagenze mwe ennyonyi waluli bagamba ennyonyi ne zibeera mu bbanga for half an hour tezisobola kulandinga kuba wansi amasanze gavuddeko eziri wansi ne ziba delayed for 3 hours nga tezisobola kubuuka amasanze tegali kyetuba tulina challenge tuba tulina ogimanyi mu byentambula by'ennyonyi okudelayinga 5 minutes kiri costly kakati ennyonyi eri mu bbanga for half an hour amafuta ani agasasula ago tickets gundi engende ezidelayinze ye luli ennyonyi batugamba simanyi yaggweramu amafuta Tanzania yes kati bweba yazze nga geyaze nago si motoka nti giparking kawe bali ekolayido mozikize kubanga era nali kubukedde ndowooza ku Saturday ku Friday over the morning nendaba omukungu wa Civil Aviation Authority nga nnyonnyolera ekyo nti abamawulire baripotinga nti ennyonyi twagisindika mbu naye amafuta ago bagajjamu of course nga ffenna betukimanyi towards kulandinga kati era naye lwaki era teweetegeka kimala mbo smart company yali ina basically byonna biti naye tubaweeyo credit ba flight yabwe yagenda obe Dubai ya flight yafe ya Bombardier sebo tuwagende Dubai nakyo kati eyo ye bato mwajiwangula naye the war continues wakati omuzungu gwe tuyita okujja okulambula Uganda abwalaba nti amasanze gavaako ng'ennyonyi egenda okulandinga agenda kujjawa nendoza dabala babifuna ebyo mujebali kale Nubian Lee bannaye tukuyozaayoza okuba nti munnange ekintu ekyo wakituuseeko bannaye ekintu ekyo kikulu nnyo ate nenjagala okwebaza ndowooza n'abantu bonna abasazeeyo okuvaayo nga Nubian Lee amaze okuwoowebwa abantu ne bamuyozaayoza Bobi Wine tumwebaza okunyuma ne Bobi Wine tukwebaza okubeerawo ku lwa Nubian Lee because ku level ya Bobi Wine of course ba mikwano babadde mu struggle bonna Bobi Wine yandibadde asobola okugamba nti funa omuntu omulala yenna akubeera okumpi naye highlight of course ngovude ku kya Bobi Wine kuba kifaananyi kye kya trendinga compared to kya Nubian Lee ate nga yabadde nanyi mukolo ne Bebe Cool yakoze obwa musajja mukulu n'ayozaayoza Nubian Lee okutuuka ku mukolo ogwo era ne kivaayo bulungi nnyo
kyenjagala okwebaziza bebe kulu kuba nti munnaye politics aside differences aside yayagaliza musiraamu munne obufumbo obutukuvu kasookere waliwo osookedde omukolo guno gwe twalabye ogwa Nubian Lee teyabadde embaga zipase. It was a celebration of a true brotherhood. Wakati we celebration kuno kwabadde kujaguza na kweyozaako nnaku ey'abooluganda ababiri. Kansooke nzikyewone kino Bobi Wine yayogedde ensonga enkulu ng'agigamba mukyalo wa Nubian Lee nti lwe najjanga okulaba nga Nubian Lee ali mu kkomera nalowooza nga kyondowooleza kuba nze nabanga ngenda kuddayo eka okulaba abaana bange ne mukyala wange. Eno yabadde a serious celebration, homecoming, get together, yonna kweyozaako kujjukira wajje tuvudde basically ebyembaga ngo bitadde wali eno yabadde celebration and omuntu yenna bwakubuuza what is it waliwo akantu kembadde nsoma sister yali abuuza brother we ng'amugobuuza nti omukwano kyeki what is love oli teyamuddamu yamugamba nti nkimanyi okumala omwaka mulambo badde nga ojjayo buswiti bwange mu nsawo n'obulya nga sibukuwadde naye era I still keep them there. Omukwano gwebwe nkimanyi ogw'okuba nti obujjayo nga sibukuwadde ate nesigala nga muteeka simple as that. Okitegere kakati omuntu bwakubuuza what is a true friendship gwe mugaye Bobi Wine na Nubian Lee lwaki ebbanga abaana bano libamazeewo nja bayita abaana y'endongo yaffe bwe tweyita kati wantugenze mbayiye ebbanga libamazeewo sibe basoose okubeera tight n'ebbanga libamazeewo mu bisoomooza by'endongo yaffe ebisoomooza n'okuyeeyereza ffe abayeeyereza nga tubayeeyereza nti Nubian Lee wo Nubian Lee wo bamusindika eri oli backup. Bobi Wine alina akantu ke yakoze ku mbaga yambwe sing Nubian abantu ne baseka omanyi lwaki yakikoze abantu balinga babajereka bagamba Nubian Lee ono amala muduumira okuyimba okitegera ebyo byonna sing Nubian mbubono bwe batamuduumira tayimba byalinga byalujereke era naye yakakoze kiba abantu basese nnyo kwa balinga it was a street talk. Bana abaana kuva mu 2006 ebyawula abantu bibe ebintu bibiri sente n'abakazi nyumya era bw'osanga ng'abantu abeeyiribiza mu dduniya muno paka gye kiggwera bibe ebintu ebi sente n'abakazi. Ebyabakazi sibimanyi bwe siri mukazi obakazi ojja mukyaza atubulire baate ekibeeyiribisa kiba kineefe abasajja sente n'abakazi. Kakati mu ndongo mwe tuli erimu sente nnyingi, mu ndongo mwe tuli mulimu abakazi bangi naye Nubian Lee ne Bobi Wine sente tezibaawudde. Lumu baakolako ekintu this is my personal experience between me and them. Ndeeta omulimu gwaliko obusente ngende wa Bobi Wine mugamba waliwo ekivulo kyenjagala muyimbe nina sente bweziti. Bobi Wine ngamba soko ite Nubian olw'ensonga waliwo abasajja Nubian ye yabaleese ne baleeta obusente ffenna ne tukkaanya wamu nti obusente buki butono ne tubakola ki ne tubagoba. Kakati nze bwe nakkiriza nja kuba muliddemu olukwe soko omuyite namuyita omulaasi soko gye baaba nangamba kati soko nyonyola ensonga nga bw'obadde ozinnyonnyodde ne mba nnyonnyola. Nubian n'agamba kakati ate kati bano baboyi baffe okitegera baboyi baffe kati ate tetusobola ate bayisanga beebweru awo waagize tuyimbirawo bweziti naye abo baffe baki baboyi baffe okitegera. Nubian Lee ye yakkiriza si Bobi Wine. So kikuyamba okutegeera abantu bano buli muntu bw'alina stake mu bo. Ontegedde bwe tuvaawo ne tugenda ku bakazi Bobi Wine abadde ne mukazi we okuva obyafaayo byabwe nga ye mubimanyi. Nubian Lee kubanga bali so tight
tubiwulidde bingi abayimbi abawanyisa abakazi ne bavaawo nga bakubaganye. Nubianiri yadde kasitola ak'okuwaayiriza nti yali atunuulidde ku bbabi bw'ati n'abaako kyamugamba. Ono omukazi Nubiani gwe yakubye embaga yamufuna bakyalina mu hositero si baakwosa jjo. Omukazi Nubiani akunyumiza nti omukazi atandika obbaagala bwe bakubira oluyimba lwa ghetto bananyini nsi twefudde abaleera ne bene betukola tumala biseera bagitugobamu tulinga abawuulu omukazi lwatandika okubaagala. Nubiani besinga liking them kakati kati ono beekwana ng'oli ali ku hositero ne batandika omukwano gwabwe. Ebbanga eryo lyonna Bobi Wine omukazi teyamulabye eggulo. Yandibadde akitunulira bw'ati n'agamba omulaaso ono storage yadde okukiwulizaako. Actually fenna tutandise okuwulira mukyala Nubianiri wano mu katemba w'ebyobufuzi naye abaddewo bbanga lyonna bali mbaana aba basatu. Sente tezibaawudde abakazi buli omu asigadde n'owuwe. Ne tugenda ku kiddako ekirala submissive okukkiriza nti engalo zino zakula ku nze naye tezikola kikyo. Maama wange mukyala Mpagi Wakaliga yakiŋŋambanga nnyo engalo zino zakula ku ggwe naye tezenkanankana. Ate tolina na busobozi buzikazenkana. Tusobola ne bw'ozikola bw'oti era luno olulaba lubako lwefunya kulaga nti luno luli mu kifo ekitali kyalwo. Nubiani n'amanya n'akitwala n'amanya nti ono alina kubeera mukama wange. Yes. Okitegedde? Ate n'omukama we engeri gyatwalamu Nubianiri ate naye akkakkana bw'ati ne babeera babbadde. Waliwo enjiri gye napreachingako waliwo kye tuyita forward respect and backward respect. Gwali wansi kikkakatako okuwaali waggulu ekitiibwa. Forward respect. Naye n'ali waggulu naawe olina okuwaali wansi ekitiibwa. Asikaali oyo gw'oyitako alina omugaso ku kampuni awo. House manager mwe muyita ba house girl. Asalawo kinene kufaako oba obulamu. Omulina okumuwa ekitiibwa kubanga ababeerawo nga bakomposing ennyimba ezo bagamba Nubianiri akola kinene nnyo mu composition. Ne bwaba oluyimba taluliimu abeerawo n'awaawo amagezi. Waliwo ennyimba ezimu nga tomuwulira nga ayinamu verse yadde chorus naye nga backup vocals oziwulira nga zize. Tutegeeragana. So ebyo byabadde byakuyiga eriffe. So kwabadde ku celebratinga ne tugenda wano we tusembyeyo omwaka gw'olowooza nti omanyi waliwo meeting wakati wa Stani ne Katonda. Tebagamba bati meeting yatuula Stani Katonda agamba Stani nti bantu bonna osobola obbakema naye ninayo omusajja wange bamuyita Yobu. Toyina ky'osobola mukolako. Stani n'agamba Katonda olimba oyo Yobu lwakuba nti mugagga. Yobu lwakuba nti ayina abaana n'abakazi n'ebiringa ebyo bimugjeeko. Bimugjeeko olabe bwe simukema. Meeting etudde wakati wani Stani ne Katonda bateesa kwani ku Yobu. Katonda n'asikawo buli kimu. Yobu endiga ne zifa. Yobu sima abaana ne babula. Yobu n'abeera mu bizibu n'alwala seriously. Naye Stani najja n'amukuba akaama. Yobu yasigala agamba nti nze Katonda. Weegaane Katonda mukama Katonda woofe. Nze Katonda. Mukazi wa Yobu najja n'amugamba bwana Yobu. Tuleetera obuzibu bonna. N'agamba nze Nubianiri yafunye ku kigezo Yobu kye yafunako. Mu campaign eziwedde abantu bonna ba politician Bobi Wine abalabye bukulu. Mu politics abamu bazze na kukima masannyalaze nga balaba tebalina kyakola era si bonna nti bamwagala. Era si bonna nti bagenda emagere ne batuula n'afubutukayo mu nnyumba ne bayimirira nti bayimirira baagala. Abamu bayimirira bagamba mutunga yajirwa sajja ekana kano kisebo ke katuyimiriza gomo omanyi kitegeeza nti omuntu eyakuwandikiranga ebbaluwa ojjobeera omugenyi omukulu ku lonchi ye leero ze ewuwe nga yasalawo. Abo bonna tusobola obbasonyiwa. That is humanity. Oli bantu kibeeramu. Naye amapeesa gali abiri agalina okuva ku Bobi Wine akubwe mutima
ng'ogyeko mukazi we eddala lyali lya Nubianiri. Bano bonna abalala baali basobola nekyovola bwe bagenda yalumwa ng'omuntu ng'alumwa naye ng'amanyi nti ninayo omulaasi wange. Kati oyo omulaasi bwe baba nga bali ba 10th party 100th party baakola bye baakola mwenna bye mumanyi ne bafuna ze baafuna. Nubianiri mulowooza bargaining power ye yali azitowa kyenkana ki okulyamu obuli ono ye gundi olukwe. Bano baba bazitowa bye bazitowa. Nubianiri mulowooza ng'eppeesa eritali eryokumwanjo yali azitowa kyenkana ki. Era olowooza approaches tezaaliwo. Waliwo akayimba k'abazungu kalimu line egamba I'll catch a grenade for you. Simanyi oba ani yakayimba. I'll catch a grenade for you, simanya biki. Nubianiri caught a grenade for Bobi Wine. Nga bagikasuse n'agikwata n'agiholdinga n'abeera mu kkomera ebbanga ekkomera nga limugamba weegaane Yesu weegaane kino nga n'emiggo n'ogitaddeko n'emiggo ne bamusalako enviiri ze. Ayina abaana ewaka, ayina mukazi we waka, essaawa ezo era nze abantu abagamba nti abantu abali awo abasinga abazze ku mbaga bazerwa Bobi Wine balimba. Abantu bonna be walabye ku mbaga awo genuinely they came for Nubianiri. They did not come for Bobi Wine. And Bobi Wine did not come for him, he came for Nubianiri. Principle efuga ensi eno omuntu yenna ng'oyagala obeere bulungi mu nsi eno beera ne kye tuyita social capital. Bannange ensalawo kirina okusinga cash. Social capital bamufuna batya? Buli muntu muwole ebbanja weeterekere ku account eyo eritali nti muwe ssente baako ebbanja ly'owola abantu ofiirwe oba ninako omusajja banne bamwegayirira namuga negwe okolayo koddi omukolo tukusasule okolayo ddi omukolo ng'emikolo gyabwe gyonna abeerawo asulawo kugamba ng'oyinza okulooza omukolo gugwe. Nubianiri buli muntu gwalabye ku mukolo ogwo abadde amubanja. Ababaka ba parliament abali mu parliament bonna abanno abadde ababanja. Abadde ababanja gye yakoma. Nubianiri yali asobola tebwaliwo abaana bali mu fire base abatagenda ku campaign trail. Teri yandi muvunaanyi bwe yandisigadde mu fire records nga yeetulidde yeekubira nga bwayiyo obuyimbayimba n'abuteeka ku social media nga te n'obuyimba bwayiya si bwa byabufuzi. Era omanyi obulumi bw'omuraso okumuggyako enviiri kitegeeza yandyesigalidde mu mirembe gye teri yandi muvunaanye n'amugamba mukama wange twawule Kyagulanyi Robert Sentamu agenze mu byabufuzi nze bwe nali ntandika okukolagana nakolagana na Bobi Wine era kamulinde lwalidda tuliyimba era ebyo ebintu byo byoyimba ebyo ebyasimanya we are crying for freedom nze najja kwadda mu nekaawa tuyimirire nnyawo tusigale nnyawo nze siwagamba ko nti ogenda mu byabufuzi naye ya switchinga n'agamba lasita bw'oba ogoberedde nange bw'oba okulembedde ngenda kugoberera. So Bobi Wine Nubianiri ekyabadde akimubanja so teyabadde na option era buli muntu eyabadde awo bonisimanya ababaka ba Nupu ate balikoze eki ati oliye mukama wabwe nno. Bobi yange essaawa zino bw'akola embaga abo bonna nga bwe wabalabyawo kibakakatako okubeera ku mbaga ya Bobi yanga. Edi Mutwe ne bw'aba abatiza mwana nga basazewo naga nti gwe mukolo gwange nange gwe nama nze gwe nina sigendako siri wowa siri kolaki kibakakatako bonna okubaawo. So tebabaddewo lwa Bobi Wine babaddewo because Nubianiri ababanja yabawola ebbanja baaka abantu bowola ebbanja beerawo okulwa abantu bajja kubaawo ku lulwo. Tugende ku Bobi Mufunze Bebe Cool yakoze kirungi ekyokuyozayoza Bobi Nubianiri. Kyasoose kuba kirungi nga olugero terunatuukirira nti eryokanga n'etonnya. Ensiisira netuziraba emyoya ezimu zitonya yasoose n'etonnya mukko olusiisira ne lutulaga nti lugumu
n'okuyozayoza luyozayoza n'okuyozayoza luyozayoza naye ngamalo kugirayo akantu kano manyi tukyali ku Selector Williams Live Uganda. Of course tunyumirwa nnyo okuba nammwe era tukusibwako CRK Planet ne Tavern Woods e Kabuusu. Tunyumya ku mboozi ne stories eziba zibaddewo era upload yenu tugiteekayo buli lunaku lwa Mbane beera ne Dr. Kwefulukuta. Yes. Bebe Cool ekye yakoze bakiyita makwekansaamu. Bwe kuba kuseka kye tuyita okuseka amagye mu lukufu. Kigumaza ngente eri emabega w'ekiyungu eri ku ku kyoto bw'owulira essa olowooza ogenda okusanga bikonye. Okusooka post ye teyabadde na buzibu. Ffenna tukimanyi okujjawo nga wazze kwosago nti Bebe Cool alina obusungu ku Bobi Wine ne kulu ye yonna nga bweri abayinako obusungu oba alina obutakkaanya kiki ekituufu abayinako obusungu kubanga omuntu bw'atuuka mu mbeera y'okufa n'osigala ng'okyalemezzaamu buba busungu. Selector William tusobola okuba nti tulina bye tutakkaanyaako naye bw'otuuka naye bwe bagamba nti Selector William ali nsambya emisinde ziyani ng'aba ne Selector ki kiyinza obutajja direct naye nempitira mu bantu era naye oba nenteekayo ka post ennaku zino bya post okulaga nti oyimiridde wamu n'omuntu naye bano babadde mu bizibu byabwe bbanga lyonna ebibatuusizza n'okubabikako nti gundi akoze ekigundi bamukubye tatambula gundi afudde gundi akoze bw'ati. Omukulu abadde nga abalaata bubalaasi nga yeesuulirayo gwa naggamba tutuuka ku post ateekayo post ebayozaayoza ffenna ne tusanyuka tugamba omukulu bintu abitadde ebbali kati eddamu etonnya enkuba wali etonnya empagi ne zisigala nga ngumu ne tugamba nti tubadde omusajja akoze ekitubadde tesuubira kati n'addayo ku kalaazi z'entuufu tulaga nti kiri kye yakoze just yadde ayagala kwerippa ku ggulire litambula asobole okubeera naye ng'ali discussed. Omu ku bantu yazze n'ateekayo konsaani ye n'amugamba Bebe Cool waliwo muvubuka muyita Kayiwa Deriki waliwo worst moments. Better remember people at their worst moment, not in their happy moments. Nubianiri was in detention for almost a year. You never visited him. Neither did you post about him. Even raise your voice to defending him. But now you are remembering him upon his happiness. Just because you managed to team up with Chameleon, now you are looking for ways to team up with Nubian Lee. Your mission with government is to make Bobi Wine remain alone. Oni ataddeyo konsani gati abasajja baberedde mu mbeera embi ey'okufa tulabiseeko osegedde kakati Bebe Cool omutuufu ajja wansi amugamba Kayiwa Derek, did you see him visit me in hospital? Walabako Nubian Lee ng'ajja kunkyalira mu ddwaliro. Ontegedde. When I was shot, Bobi Wine yagenda okulaba gundi. Again. Okumulanga mukubya amasasi. Again. Ekyo ne tukivaako. Did you see him say sorry to me when I lost my son shortcut? Oyo kati obusibusungu tukiite awabavudde. To me when I lost okay, but to silence ignorant people like you, I refresh your memory. Otherwise konguzi nobbi. Kati konguzi ya comment post yo nebe food. Era Nubian Lee bwazze ku post yeno. Tali yakitinze ku geno post ya Bobi Wine ya Bebe Cool gye yataddeyo okumwagaliza. Ali yakitinze ku Kayiwa Deriki namwebaza namugamba webale blaza mubumpimpi webale kujjayo ndowooza yange n'ogiraga omusajja post tekyuse kati there is no love lost, there is no hatred lost. So Bebe Cool mubumpimpi yazze nsobola okukola conclusion okusinzira ku kyenkuwadde nawe osobola okwekolera conclusion nti yalabye eggulire nga libulirayo. Of course him reacting ku mbaga y'abali kimuteeka mu discussion ya week kuba teriyo story egenda kukolebwa week eno nga teri mu mbaga eno. Ate embaga omupostinzi w'olunaku
wali oze opositinze otulaze omutima omulungi ate okomyewo boba Bible egamba Katonda agaba omukisa ogutaliiko buyinike nawe olina okugaba congratulations ezitaliiko bwakatirwa abantu abatugamba ku channel eno olumu mu comments nti ffe tetwagala Bebe Cool olowooza batuwulira mu commenting nga gye tukomentinga ku post ye tekituukirira nti nze naawe tetwagala Bebe Cool ng'omuntu nze sirina muntu gwenjagala ate sirina muntu gwe saagala nja kibajjukiza bbanga lyonna nti abantu tebakwagala baagala byokola ku TV njagala kwekyo kwe njagala okugattira omuvubuka sajja si muvubuka bamita Odwin tumusiime namulabye ku Urban TV njagala okujjayo bino byembandala njagala nnyo okuwa credit yagambye nti omuntu oyogedde nti tebaagala gwe kyoli naye ebikolwa bye baagala bikolwa bye nabyo yayogedde naga nti olu mbu yasangako mugagga wava munno mbu ye nabere wekitiibwa wava munno how are you olira tajjayo omukono gwe namuga young man how are you naye tumusime yagasseeko nti ebiseera ebisinga omuntu ayinza okuba akubuuza how are you naye nga ategeeza who you are describe who you are gwe mbulira atulaba oba oyinayo makanika gwoyagala who they are is what you want. Thank you. Era bwe emotoka bwetandika okubagana obuuza ani asobola okukanika kakubagana kano. You are looking for someone who can do that. Tono nyantire dira mamba. Kakati fe we are on principle. Kunyonyola nti Bebe ali ABCDA. Ne Bobby Wine ali ABCDA, ne gundi ali ABCDA. So Bobby Wine simuyina ko buzibu. Kintu bwe tudda mu bemmanja taliimu Bebe Cool naye mu babanja siriimu lwaki mbasi mwagala tumaliriza olunaku lwaleero Chameleone omukwano gwabwe nogukyagera mu maaso nga tumaliriza ensonga eyo ba celebrity twewale nnyo entalo ne ba fans naddala ku social media commenting back don't comment back ojja kweyambula ate obwana buno obukomentinga buyivu buyivu kati analysis eyo girabye sinagirowoozaako nafudde ku post ya congratulation erino Bianli nekagamba honorable kula nekagamba mukulu wali we twali tukwagala nnyo tosobola kuŋŋamba nti gwe wali lwaki likyalisobola n'okutwala obulamu bwe n'otatuuka ku mbaga kubanga kakati tukankuwa example bweti nenfunisa omukazi olubuto nendwegaana nemuwa sente nemugamba tulujjemu n'agaana n'agenda n'akuza olubuto lwe ne bampita ku graduation party fa abasajja mwana wange nkwagaliza obulamu obulungi nja kumukuba era ensi eno mwana wange nze kitaawo beeranga mwenkanya nnyo nkwagaliza birungi byereere wajja kubaawo ab'okukyala bagamba alimba kimbugwe bugwe bayita bakimbugwe semuweesi nedda olubuto olwo wali tolwagala kakati we bakugambako semuweesi ne bakugambako nti akazinda toka kuba wansi weetondera omwana oyo olubuto wali tolwagala tosobola kugamba nti wayagala omwagaliza obulamu obw'obuwangazi kyolina okukola kunnyonnyola lwaki mbeera ki yaliwo tokwatageza bagamba kale bwe nali sirwagala ndekeyo onnyonnyola lwaki wali okola kiri tweyongereyo n'omukolo weetonde bwetozo ogambe mu nsonyiwo oba luli nali ebintu mbitegera byo bagyali myaka oba kyali ki tosamba ate keeke kugamba kale oba afa n'afa nze mbagambyeko obanga atakkatiriza bali kye bagamba nti wanoze makwekansaamu oyagala tulowoozesa nti buli lububi lwa buuji ebeera mpolwe sajja yakiimba ezimu si mpolwe olwo yangambye oluyimba amanyi enguzi tujja dwogerako mubajje yankubira essimu ng'alabye videos zino alaga nti ku nnyimba z'abasudde tugatteko oluyimba lw'enguzi siruwulirizangako bulungi anti oyinza okuza basudde yaliwo mu biseera bino oba abasajja nabo beetuusa yagamba mbuki yayimba enguzi yonna nga bweriwo kati ateeke mbuteesi linnya lya mukulembeze ne gavumenti ye era n'oluzannya kati oba oyeeyereza owaayo Chameleone alina oluyimba olupya lwakuba n'erinnya baluyita forever Chameleone alina oluyimba olupya lulungi which is si mawulire
era kino nja kibagamba nnyo Chameleone ne Bobby Wine tetuyina kye tubabanja ne Bebe Cool submission izo tujja zaawula ngere ebibyo naye njogere ebyange sagala abantu nnyo babitabule bere yosebo Chameleone ne Bobby Wine tetire kye tubabanja musically because buli luyimba lwakuba kati luyine endala mukagaze yakubedda ezisobolo ezirimu ezandituddewo ne bwatalize ontegedde they are too good to that extent nti Kamili buli luyimba lwakuba kati akubamu atuyamba buyambi akubamu nga bola Ronaldinho bwe bamutegekerayo omupiira najja ne bwakuba naagwa ne bwatateeba tikiina nnyo kikigaso bazi bwateba abayamba bana abasambyeko naye okujaguza twazambye naye ku maniyo buli producer kati Kamili gwakola naye abakuyambye buyambi kujja nagamba takyayina kyeyetaaza luyimba lupya wolo luyimba lwa forever buli aluwulira genda okwata oluyimba lwa Chameleone bayita nkwagala nnyo munnange nkwagala onsula ku mutima oluteeke wano tekene wano forever ne bwataliyimbye luno so kati byakola ayisaamu buyisa kyetumwagaza ye ng'omuntu bula erinnya lye legacy ye ng'omukulu lwogo olugero lwenjagala okumulekera lugamba nti obwato amagoba wefiiraawo ku magoba nga butuuka ku lukalu bwe awawaawo essaawa zino otuuka myaka 20 gyayimbidde obwato wano ku magoba wano bwataddemu ku calculatinga bulungi kumanya mapeesa kigayina kunyiga obwato wano wetuli wasalawo kinene nnyo era abayimbi sijja gamba nti simadde okozesa kijja kulikika bubi abayimbi abafudde at the peak of their careers nga bali awo Margarita ya osegera tugamba n'okugamba basudde singa akyaliwo oyo oli awo singa naye akyaliwo singa fira akyaliwo Moses Radio kati ffe tujja okugamba baana baffe nti Moses Radio we yafiiraawo ku piiki ebivulu byali bisala nikimuntu sosa kimugamba kati kubanga byali tebisaze nnyo okutandika kukola amawulire nti bisala n'abaali bategeka radio Good Life Energy yasembera ebivulu byali bisala n'ennyimba abantu baali baziwuliranga za bulijjo nga bamumanyira nti yoyo nti radio yayimbye akakayimba ka Mukama nyongera amaanyi kaliwe kali Katonda tambula nange kaliwo ninga abantu babimanyira bakibateeka kunti mwe bandamawulire mwe mwatta Moses mwamu depressing na depression kyo simanyi twetaaga kikolera show nti because kibingi nti yafa naye okuba wa Moses Radio kyogamba kakikambuuze abamawulire abaaliwo ku mulembe gwa Moses Radio banjawulo kubaliwo ku mulembe gwa Mumbejja Mariam Ndagire febamu mbo twamukubanya ne tumudepressing anti kyembuuza lwaki tetukuba Mariam Ndagire lwaki tetunnafulumya bifaananyi bya Mariam Ndagire ng'ali bwereere lwaki tetunnafulumyayo lwaki tetunnajingajinga bifaananyi bwe tuba buli kye bamwogeranko baali bakijingajinga lwaki tebannajingajinga Mariam Ndagire nga anywa enjaga lwaki tebannafulumyayo katambi ka Mariam Ndagire ng'alwanira mu bbaala lwaki tebannafulumyayo katambi ka Mariam Ndagire nga kasuka laptop ya DJ mu mazzi bwebanga n'amawulire babi mweze simatovu netulabako ku Morris Kirya ng'akubye abantu ebikondi tetunnakirabako Semboga n'alwanako weetuli sigambe nti bannamawulire bonna balungi buli ewaba oligino wabawo duplicate ba duplicates weziri naye tolabulayo ku beti mpologoma nga bamuwayiriza okweyambula tetunnalabako ku kazibwe kapo ontegedde tetunalaba kuwalukaga nga baga nti aba n'empale balance kakati omuntu yenna ayogera ekyo abeera just abeera bweru wa industry ate abeera aliko n'ekizibu kye naye abamawulire twongere okukola omulimu gwaffe ndabye bano abaana bammwe be baasiba Owakko ne Makko ate Bulani Wakko tayimbye oluyimba oluyeyereza Bulani Wakko afulumiza oluyimba baluyita amazima gakaawa
ate ayimba bulungi kubanga oli yafulumiza boogera amazima gakawa bulani wako oyimba bulungi eddoboozi ebo n'oliteeka into good use kugenda kubeera mulungi nnyo ina layini wayimbidde n'agamba mbu akasajja sima kayiwa langi mu mutwe ogukalinga ttena amazima kale simanya ogamba abantu batamwa dda byoyimba luyimba omwana ayimba kati kyendowooza kati abo babafuuse bayimbi n'abayimbi era kati yebavunaanyizibwa mweraba